Lwaki Museveni yakwata Pulofeesa Gilbert Bukenya n'amuteeka e Luzira n'amugoba ne mu kabineeti? Nga Meeja General Jim Muhwezi alya butaala ne mu kabineeti yamukomezzaawo. Lwaki John Patrick Amama Mbabazi Museveni ye yasobola okumwejjeereza nti mumuveeko talina musango? Ng'eyakolanga obukozi mu ofiisi ye Kazinda ali Luzira. Lwaki Museveni mu kabineeti ye mulimu abaana n'ebyana? Lwaki ab'omu regions endala ebazza emisango bakangavvulwa? Naye lwaki ab'omu region ye abattira ku liiso n'oyo avaayo okubakangavvula amugoba mu kifo ekyo mw'abadde asinzidde okwagala okubakangavvula? Lwaki Museveni ayonoona ssente y'omuwi w'omusolo ekyenkanidde awo? Museveni n'abeera nga ye muntu omu yekka famire ye tugisaasaanyizaako obutitimbe bwa ssente bwe ziti. Museveni ne tumusaasaanyizaako ne famire ye ne tugisaasaanyizaako. N'owulira nti omwana wa Museveni yagenze kuzaalira Germany nti mu Uganda temuliimu malwaliro gali safe gagenda kusobozesa mwana wa Museveni kuzaala bulungi nga lwaki ssente ezo zonna Museveni teyazitadde mu malwaliro g'e Uganda ne tuteekamu bulungi eddagala ne tusobola okuba nga abakyala bonna bajjanjaba bulungi n'okikuba n'okyayirayitinga olunaku olwaleero olinga nga ali mu kutugamba nti Museveni akuwadde ansa y'ebibuuzo by'obadde ng'omubuuza. Samutyo Nganda wano oba oŋŋambye nti Museveni amaze okukuwa ansa y'ebibuuzo by'obadde ng'omubuuza ebbanga lyonna. Kubanga ggwe ogambye nti ekikugaanye okuteeka omukono ku kiwandiiko lwakubanga Mpuuga mukwano gwo kuva dda. Wabula tolaze si lwakuba nti bamukonjera, si lwakuba nti mukyamu, si lwakuba nti mulimba oba mulyako oba mukenuzi, naye lwakuba mukwano gwo. Muvudde wala nga bw'omutunula mu maaso n'olaba ng'ogenda osayininga ku kiwandiiko obeera omuliddemu olukwe wadde akoze kikyamu era nga yeetaaga okukangavvulwa naye nga si ggwe alina okumukangavvula. Olabye Museveni bw'amaze okukuwa ansa ey'ebibuuzo bulijjo by'obadde ng'omubuuza. Lwaki Kazinda yagenda munda ye Mbabazi ne mmuleka? Munnange wewala, tulina ebitugatta bingi, tulina ebyatugattira mu Kasaka, tulina ebyatugattira mu nsiko, yansakira obuyambi. Lwaki ye Bukenya bamuteeka e Luzira ne mu kabineeti ne bamugoba ng'eri ye Jim Muhwezi alya butaala ow'e Rujumbura? Nga Jim Muhwezi baatuuka n'okumukomyawo mu kabineeti, Bukenya baamutadde mu mifulejje gya kazambi. Akuwadde ensonga lwaki guli gutyo, lwaki ow'omu regioni endala buli kasango kazza ne bwe kaba katono katya akangavvulwa naddala atalina kakwate kubali, naye lwaki ow'okubali ne watta bamuleka n'ayinaayina? Ensonga agikuwadde gwe wennyini, olaze nti mu buli ngeri yonna omuntu gwe mwava naye ewala abeera wankizo oba mukwano gwo ow'emabega abeera wankizo, era ebikyamu bye osobola obizibiikiriza n'omuttira ku liiso. Osobola okukiraba nti agwana okukangavvulwa, naye ng'olaba ekisa ekirina omukangavvula oba embooko ezirina okumukangavvula si ggwe alina okugikwata, peeni erina okumukangavvula si ggwe alina okugisayiniiza. Museveni mumwejjeereza, Museveni mumaze omumwejjeereza, mumaze okulaga ensi lwaki keeki y'eggwanga eri sayidi emu. Lwaki mmwe abaana bammwe nemubaweerera, abaana bammwe nebasoma baggwera mu bwakadaama kubanga tewali abasindise mu zi ofiisi ezeezo abalina ennyindo enjagaagavu. Y'ensonga lwaki ensi mu nsi yammwe abaana bammwe be bagunjuza ttemu, bali ebagunjuza mukono gwa kuweeweeta. Y'ensonga lwaki bali bo ne basobya bagamba nti abo baana ba mu nnyumba babattira ku liiso, mmwe tebabalinda na kusobya ne bagamba nti Kyagulanyi tumwekengedde ayinza okutambula, tugende tumuzingeko ewaka we, tumwekengedde ayinza okutambula, tugende tumuzingireko ewaka we. Naye nga Sobi omubbi baalinga bakola naye ng'era ye ayinaayina era nga wa mubbo. Museveni abadde akuwaddeyo ku kasente, akuwaddeyo ssente mmeka okumwambula omuguwa mu bulago? Olwaleero bw'olaga nti Mpuuga talina kukwatibwako, si lwakubanga talina kukwatibwako nti yabbye, nti teyabbye, naye nedda, yabbye kituufu, naye mwana wa ssebo na nnyabo mbadde nnina okumuttira ku liiso. Mulaba ensi bwe mugiwadde ensonga, mulaba ensi bwe mugiraze nti Museveni abaddenga mutuufu ku bantu bonna bazzenga yejjeereza. Museveni abaddenga mutuufu ku bantu bonna bazzenga asonyiwa abamufaanana ennyindo, nga babukenya be balina okusaavinga, bagundi be balina okubeera mu masappeni, bo ne bebasoobya babukenya babasaavingira already. Kakati gwe olwaleero olinganga atemye omuti kwotudde. Ebigambo byonna eby'omuwendo by'oyogeredde mu byobufuzi bya Uganda ebbanga lyonna gy'omaze ng'osaavinga bannayuganda mu paalamenti ne ku mpewo, ebigambo ebisomesezza bannayuganda, ebigambo eby'obusagwa ebikanze Museveni, byonna byonna obikutte n'obijabulula bwoti ne legaseyo n'akatiibwa ka katono okajabuludde, kubanga ekyo kye kibadde kikufuula ng'owensa. N'ogenda mu paalamenti n'ogaba, bannange, Museveni omuntu omu amaka ge ne gasasaanirako ssente bwe ziti, Museveni muwala we n'agenda n'azaalira e Germany, Museveni mukyala we n'agenda n'agula ebiteeteeyi e Bulaaya. Okwo kwonna kwonoona ssente ya muwi wa musolo. Ne mu Uganda tusobola okukola mu mall, ne mu Uganda tusobola okuzimbamu amalwaliro, ne mu Uganda tusobola okuteekamu ebintu nga services zonna zituukira ku mmwe. Bannange, ssente zireme kusaasaana nnyo, zigendeko mu malwaliro zigule eddagala. Oyo yabadde nga content wo nti naye bannange kaalo kyako amatendo okuva bajjenero bokka ab'omu region endala bo tebakoze kimala, ab'omu region endala bo si balwanyi. Kafo kyako amatendo omuva ba permanent secretary bokka, kafo kyako amatendo omuva bano bagindi bokka na bokka. Lwaki ab'omu region endala tebaweebwa kyenkanyi? Kubanga ate tulaba bo balina obusobozi n'okusinga abava kaalaako amatendo. Ndowooza otegedde lwaki akaalaako amatendo. Naawe kyokoze, naawe kyokoze. Omuntu asobola okusibiikiriza omubbi olw'okuba amwagala nnyo, abeera asobola omuwa ofiisi y'eggwanga oba obuvunanyizibwa bwonna oba rank yonna okusinziira ku ngeri gy'amwagala ennyo. Kyekyo kyoli mu kukola olunaku olwaleero. Kakati abantu tubeetondera era twefeye ffe tubagambe tutya kati? Tubagambe tutya nti ffe abaagala okugenda mu buyinza tulwanyise enfuga ey'obusosoze, tulwanyise enfuga ey'omwana waani, tulwanyise enfuga ey'obukenuzi, tulwanyise enfuga ey'obubbi, ate naffe tulina ababbi be tulina era ku mugongo twagala basula tugende eri nga tuli clean, naye waliwo abasiba engozi ayagala obbanywereza ku mugongo tono tugende naye mwana wa maama wange na taata wange. Semuju Ŋŋanda, Semuju Ŋŋanda, kati ate ofaananye Full Figure, nga Full Figure bwe yakwata omwana eyamuvuma, ng'ate ye yenna ebbanga yonna content we abadde atambuliranga mu kuvuma, content we abadde atambulira mu kuweebuula, content we abadde atambuliranga mu kuwemula. Naawe kyokoze leero. Toyina moral authority eddamu kubuuza Museveni nti kaalo kyako amatendo akavaako bajjenero bokka. Tolina busobozi buddamu kubuuza Museveni lwaki bba abeeno obanyigiriza nnyo naye babanga emisango gyabwe gikyali munda nnyo, ofuba ojjayirayitinga ng'egyebe wammwe egivunze, egiwunya n'ekivundu, egiri already highlighted, bo obakwekereza, obabikkiriza, obaweereza na buweereza. Ffe otusiba ne mu kabineti n'otugobera ddala mu buweereza. Tokyalina busobozi bunenya Museveni kulinnyisa mwana w'ennyonyi kugenda kuzaalira Germany mu mwaka gwa 98. Toyina busobozi bunenya Museveni kubeera extravagant nga bannayuganda bali mu kukaaba, kubanga naawe kennyini kino kyoli mu kukola olunaku olwaleero. Olaba nga muganda wo kyalyokka okubba ssente y'omuwi w'omusolo, emikebe gy'eddagala emeka egyo gye yabba, naye oli alaba kiryokka okusaasaanya ssente. Kiryokka okwonoona ssente, kiryokka okumusaasaanyako ssente n'okwejalabya. Gwe Mpuuga gwowolereza nti a munnange kale oba yakola bubi, naye ate munnange sigala mumuteerayo mukono kubanga tuvudde wala. Mpuuga y'omu Kyagulanyi lwe yali e Masaka naye yaliyo n'Owekitiibwa David Omulangira Wasajja ne basonda obukadde wabunda baaga nga bwakuzimba health center 3. Njagala okubeebaza, beebala okukola ekikolwa ekyo eky'obutegeevu ennyo era eky'omuwendo, n'okukizuula nti obukadde 40 busobola okuzuula health center 3. Naye gwe Mpuuga gwowolereza yakitegedde nti obukadde 40 busobola okuzimba health center 3, ng'era ebusondebwa bakuba n'aleluya ne bayita ne bafaza ne beebaza Omukama Katonda. Yakwata obukadde 5 omuntu omu okutali musaala, etali nsako, etali alawense, wabula mbu nga kasiimo, n'atalowooza nti wewazuulidde nti obukadde 40 busobola okuzimba health center 3. Imagine, obukadde 5 obeera olidde health center mmeka ggwe omuntu omu? Era bakunenyezaako nti munnange kiyisizaayo ssente. Abampalana bampalana olw'amagezi gange. Nze ekimpalanya nkimanyi, magezi gange, naye banenye Mukama Katonda oyo eyagampa bo n'abamma ng'eyaweebwa yaweebwa gakubba gakutwalanga magalo mawanvu kutogaatoga, era akyagenyumirizaamu nti magezi weera ago magezi, naye magezi amasiru. Nolaba nga oyo kiryokka okwassociatinga naye, munakula naye, simanya nasoma naye. Essaawa eno gwe Ssemujju Ŋŋanda n'okuvaayo obuvi okugamba nti bannange Mpuuga nakula naye, weevumye. Mpuuga essaawa eno ne bwaba mukazi nga baawayira bakuba ebirayiro, wooligwa wendigwa, mu bulungi ne mu bubi, mu bulwadde ne mu bwavu, ne baliba nga baakubye ebirayiro. Wallahi, mu kaseera nga kano omuntu akyayagala okubaamu ku nsa abeera alina okwetegula Mpuuga. Lino eddagala baliyita dduka ekibabu erya Mpuuga. Kakati dduka ekibabu ali mu kuwunya omwesembereza naye twali ffenna, twali ffenna, twali ffenna. Kankubuuza ekibuuzo, nsonyiwa okukikubuuza. Walina abazadde? Nkakasa wali oziiseeko kwomu ku bazadde boba bombi oba omuntu wo yenna. Waziikwa naye? Waziikwa naye? E maama, twakimanga ffenna amazzi emugga, twazanyanga ffenna kakebe, twazinanga ffenna zidoolo, twazinanga ffenna akawodolo. Aa, bannange, bagenda tuziika neyeeko. Yeeko tagenda kuziikibwa yekka. Bannange, abasezi bajja munziike neyeeko. Baali bakuziiseeko n'omuntu? Mwe mulowooza nti emirambo gyonna gye gino gyokka gye baziika mu ntaana? Buli wooli awaliwo omulambo, buli gy'otambulirayo waliyo omulambo, nga yenna gwesibako agenda kufuuka ng'enswera ensiru egenda n'omulambo mu ntaana. Simanyi oba Museveni yabaddeyo kantu mulimu kimuzannyidde bulungi. Finally, guno gubadde muzannyo. Nkiddamu, guno gwonna bulijjo gwe tulimu gubadde muzannyo gwe tutategeera. Museveni ayagala kukakasa nsi lwaki ebirungi abyagaliza beewaabwe, lwaki ababe bwe basobya tabakwatako, lwaki gimuweezi bamuleka n'ayinaayina n'akomawo ne mugundi ne muki ne mu kabineeti nga nanduutu ow'amabaati ameeru, Yagobebwa mu kabineeti n'atwalibwa n'eruzira. Ono eyabba amabaati ameeru n'oli eyabba ssente z'abalwadde ba mukenenya n'abaana ab'akafuba, g'olowooza nti ani eyasinga okutigumbula abaana b'eggwanga? Ani yalekebwa? Ani yakwatibwa? Ani yagobebwa? Ani yakomezebwawo? Ndowooza mufunye answer ey'ebibuuzo Ssemujju Ŋŋanda abaanikudde. Teyo yensonga lwaki Museveni bbanga lino lyonna abadde nga aleka ababe ne beekolera bye baagala, ne batta abantu, ne babba ssente, ne bawamba abantu, ne bagenda nga baniira ku mitwe, bayonoona ku mitwe gy'abantu. Kyokka ate ab'omu region endala n'atabalinda na kusobya, wabula nga bazze na kunenya oluusi kwabo abayonoonye ku mitwe gy'abantu, n'abagamba, "Gwe omuweereza takola bw'atyo, omuweereza ensonga azimalira munda, genda eruzira." Jamwa ne bakwata Mbabazi n'ayinaayina, Kazinda ne bakwata Mbabazi n'ayinaayina. Ani ono? Kato Kajubi ne bakwata Akena ne bamusaliramu akasaamusaamu kasaamusaamu. Kyokka omu mbu yattisa busungu, omulala yali attisa bugagga. Nfunda ne yattisa obugagga, kubanga obugagga bugasa nsi, obusungu bwonoona nsi. Kati abalaze ensonga lwaki abikola atyo ng'ayitamu oyo Ssemuju Nganda. Nabagamba kano kapazo k'ebyobufuzi oba ka chess kwe tuzannyira ebyobufuzi keetaagamu obwetegereza obungi ennyo. Teweerabira nabagamba Museveni ye musajja alwana ennyo okuyita mu mateeka okukyusa amateeka, ne bwe kiba kimwetaagisa kumenya mateeka asobole okuyita mu mateeka akyuse amateeka asobola okukikozesa. Abategedde kyentegeeza mu kuba engalo ez'amaanyi, aleruuya.